Nze nerelo nalese ensonga z'emmutya nzize nzigoberera mpola nzize kulunganya ssebo. Nafuuka wa mpola nze baana ba ssebe yali omubikula sikati ne zipu naziggala. Nga mu kuzibikula nziwenjula mpola nga bampa n'erinnya ery'ettabu muzibikira bituli. Nga nzibikula abawala ne mbamatiza nga talina sikati wakiri nkusumulula empale. Nga nkusekerera agamba mb'otya bimami sikati zaali zankuba empeta ne zidda nawali. Nalinga kabaka mu kutegula engwala bibbebi busimolo size medium n'ebinnamudigu. Nga nsooka ne mbala omusooli gwe nkugulidde ne mbala omumonde ne mmanya olidde 1000. Olwo ne nkutegula engwala n'oyita mami ebibuuzo ne nfukumula omusooli olidde gwa mami. Obwensi bitandika asobola. Waliyo ababyekola emisana naye byandikunyumidde nnyo ate ekiro. Mu butuufu ndi munyomeera nga bwe mundaba naye olujanja lw'ebijujulu nga bimpita heve. Bidde mu byambala obwongo ne bidda n'ebbali naye amazima ga Katonda waleeti byambala zero. Nga ne bw'oliba omubi okukira sikeeyatteko ekikulu kyengoberera kiri nti onookola thupu. Natawanyizibwa nnyo obuwala obwagala mmane ng'omwenda ngubukuba konze bagabulanga bule. Ayagala ezange nga wonkutwala ku ndozi ompaako n'ennuma ku kifunda bw'obuwoomi bw'essavu. Ndyoke ntetenkanya akasente ke nkugabira nga nsinziira ku muwendo gw'obuwoomi bwa supu. Siri muwumba tutu kugula kyesinnalaba leka gwe n'enjibikula ndaba akawoowo k'emmere. Ndabe n'omuwendo gw'amazzi agakoze supu obanga gawera awo ndyoke nkwongera eddayi. Wabula Katonda watukolera ekigambo mukazi olaba ne mutabani w'embuga muhooza abiitwa mukazi. Aya. Liyana yonna gy'oli simanyi oba engwala agiwona. Owulira otya abaana bwe bakooka tutusibwako Sewaya Property Link Agency? Jeje waliyo kituufu abasajja nga bo tebali bakaabwe. Akubala kuva ku 10 kye walidde. Buli omusinkana bati ajja ne ka notebook kugolooza oba nootinga biki. Kumba akola mbalirira. Ye kasaba ne mmotoka ngataddemu amafuta. Nago gasasula. Abalabu bazi. Gwobo ganywedde. Mu mmotoka ati akuvuzeko mu mmotoka. Akada atoyagala ki. Aya. Tulina omwana Masiikini yakigala. Ayasoose abadde gammenya oyo yakavaako Mr. Chiku.